Poliisi esikanganye ebitogi n'avubuka abeekawo embi abalumbye minisitule ekikula ky'abantu. Babadde bazze kubanja ssente z'abavubuka ez'okukulaakulanya eza youth travel program. Mazina bagamba nti beewandiisa okuzifuna mu 2016 ne bakugonya akawunti mu zibbanka bwe zirina okuyisibwa. Bbanka tejja kuyamba bavubuka ebategeeza ne pulogulaamu yaayo egiggyewo. Tuli eno tubonaabona ebiyumba tubipangisizza biri bwenkuyege mugenda tutuuka ssente muzituwe nga n'ebiyumba tebikyaliwo. Abaana tukozesa obusente bwaffe obutono ne tuteekamu bakadde baffe bonna bonna ne beekwenya ssente ne bazijja ku luwusi. Bategeezezza nti basa omukono ku kuwandiika ebiraga nti ssente zino baazifuna wabula nga mu kiseera kino batandise okubakwata ng'abakanda ssente zino okuzizzayo kyokka tebazifunanga. Kimutumaze kifollowinga kati ssente baziremedde bagamba tulina zizzayo mu myezi ebiri. Emyezi ebiri gituuse gy'okuzzayo ssente tebanabana zituwa. Batandise by the way sinakutandika otunoonya tutandike okuzzayo ssente okusinzira ebbanga lye twagamba. Ne ssente tebazituwanga. Ssente bazozesaamu oluzibawa nga bazikozesa ebirala olutuuka mugende waagundi mugende waagundi batubuzaabuza ne wadde tuvaawo obubinja obwababbi tubukooye. Now according to me it is KCCA which has the responsibility to put the money on their groups that we approved because that money was sent to KCCA. It is not here the means of change. Banyini DPC wa CPSM Joseph Bakaliki nga webazenga webulugunya mu ministry nga wabuzabuza okutusa lebasizo kukumba ku ofisi zino olwaleero nga tebannakuwa tebakugwayo. Bakalike tabawulirize tena bakwatibwa wakati mukwerwanako okupatusa ku CPSM. Bino betulwanira byaffe ssente za muvubuka. Mukanyolo kano kano amu kubavubuka bazirise omwogezi wa poliisi mu kampani miya nuluko yesigire anyindi kubakwate. Abavubuka batano bakwatibwa nsoba kumibwa no ku poliisi CPS kusabu kutumuita common uses kwefula ekitagasa